Sister Crispin Namara, Crispin, head teacher wa Seeta Junior School, Mbalala, ng'atemba mu kibiina ky'abasisita b'omusamali omulungi abanalokolongo. Amanya gange nayo Somelita Semakula. Somera ku Seeta Junior School Mbalala. Lino somero njagala nnyo lirimu omukwano mungi like abaana basomera mu lino essomero balina omukwano mungi. Kati ne head teacher tumuyita sister. Naye kyemumanyiko nti mukazi mulungi nnyo atwagala ffenna nga wokiwulira naffe tumwagala. Lino essomero simanyiko bingi naye limanyi okuyambako abaana, liri very open n'abaana. Kyenjagalako abaana abamu bamutya kubanga bamulabanga mukambwe naye ffenna tumwagala. Tumwagalako alina omukwano mungi, amanyi essaawa ez'okubeera head teacher n'essaawa ez'okubeera oba nkyogere batya omusomesa. Yes, alina essaawa z'okubeera omusomesa n'essaawa z'okubeera head mistress waffe. My name is Owen Ikret. I'm the president of Seeta Junior School Mbalala. What I like about this school is the fact that they give us a chance to vote our own leaders, and the education services here are excellent. Our head teacher, Namara Crispin, is a good head teacher because she's exemplary, she's kind, she's approachable, she's all the things that a pupil needs to excel in his or her studies. That school is really good. I was wise, my parents and I were wise to choose this school. If it wasn't for them, I wouldn't be the president of this school. Tukomyewo mu kitundu kyaffe ekirala n'omukulembeze ow'essomero erya Seeta Junior Mbalala Mukono nkyali Richard Ssentaayi muzzukulu erya Saafu Nsibuka Nakasongola omwanjuzi ate era omutesiteese wa programu eno Okikola Otya mwe tutunuulira obulamu obw'abantu ab'enjawulo. Okyali mulabi waffe mulungi nnyo ku Kyagwe TV, tweyanziza nnyo, tweyanzege wonna w'osinzira okuba nga otulaba. Tukujjukiza okugenda mu maaso n'okutulaikinga, osharinge, osubscribinge, oyongere okuba nga otulaba bulungi nnyo, kosa n'okubanga otugattako abantu abalala olw'emboozi zaffe ennyuvu ze tukuteekerayo mu program Okikola Otya mwe tutunuulira obulamu bw'abantu ab'enjawulo oba oliawo abagezezaako okubanga obulamu bwabwe bukyuka naye nga balina olugendo lw'oyinza okutunuulira n'ogamba nti waawo bwe mba nga ndugoberedde nange nsobola okuba nga nkyusa obulamu. Mu programu eno tukyali ne Sister Crispin nga ye mu headmistress ow'essomero erya Seeta Junior Mbalala Mukono campus mu district ey'e Mukono atugezaako okutunuulira obulamu bwe n'enzirukanya ye ey'emirimu. Tulina omu ku buzibu mu by'ensomero lyaffe wano mu Uganda nti omwana asomesebwa kintu kikwata bukusu. Bayidayo oba weegendereza oyinza okukola okunoonyereza ng'omwana asobola okwogera ekintu naye nga tamanyi na kyekitegeeza ne bwe lwa lulimi ng'alwogereramu ng'akitegeera bulungi nnyo. Muno muyinza kubanga mukikola mutya kuba nti omwana bw'afulumya ekigambo ky'afulumizza asobola okukibanga akinterpretinga. Kati amasomero amangi kangambe nti mu Uganda yakati abazadde pressure ze batuwa baagala obuna obutaano mwana nga ayogera oluzungu naye ffe ng'essomero tutambulako awo ne tugamba si kuramuwaaka. Kati abazadde baffe mbeebaza nti obudde obungi n'essomero tweyambako ne tugamba ffe tugenze kusoma nga tukwatako kye tuyita practical teaching, excursions, exploration. Nti omwana wa nasale wamugambye important places ze tulina Katale, Muzigiti, ne tuvuga ne tugenda mu Katale n'omugamba gura n'alondako byalonze ne mugenda mu Muzigiti ne mga tutuula tuti nevaayo n'agenda ku poliisi n'alaba bye basibye abazibe emisango. Kati omwana oyo bw'omugamba poliisi ategeera
nti kati tumanyi nti gwa munaana leero tuli mu kusoma gwa munaana tugenda kulaba ebiri Kabaale Kisoro Rwanda genocide ojogere mwana yali alabyeko obuwanga obungi kati kitegeeza mwana bw'omugamba nti genocide agamba nalaba obuwanga abantu babatta kati tasaa kugwa nti wano abazadde bagezaako kulaba nti bwe tubagamba nti abaana tutambulemu batuyambako nnyo tusupportinga so we do practical teaching most of the times omwana akwateko nga bw'oyogedde abaana baffe bwe tulina abangi bakulidde mu maka nti ayinza kulowooza supermarket nayo ennimiro mu supermarket we bagisanga tagirabangako nti wano ne ku ssomero twambala ne tukola school farm ne tulunda ebyennyanja bwe tulima watermelon butungulu ne bagendangayo butunda they go and test naye ng'ogenda kulaba nga tebabimanyi naye ng'ate babiyize n'amanya nti ebijanjalo biti is this a fish pond ekyennyanja tubayise ne bavuba nga waali n'ategeera nti bwe bakikwata okusinga okisanga kiri mu katale bakisibye mu kaveera wakijja ekibisi ne kimugirako n'amanya nti erina giira efumita so n'omwana pick up one ne kimufumita n'akaaba n'adda mu siikibbe ne bamusemba kati amanya nti ekyennyanja kyerwanako so bw'oba nga ekyennyanja kyeyamba kitya ng'amanya kyafumita. So we do the practical teaching ng'essomero. Tweyanza nnyo tweyanzeege ku Kyagwe TV omulabi waffe omulungi akyatulaba tukyali ne Sister Crispin okuva ku Seeta Junior campus ey'Embalala wano mu district ey'e Mukono tugezaako okutunuulira bulamu nga bwe butambula. Essomero lye tuliko gwe munnaffe omulungi atulaba tuyinza okugamba nti liri ku ddaala ery'ensi yonna n'olw'ensonga eyo tulina okuba nga tutunuulira ebintu eby'enjawulo ebitambulira waawo. Twagadde tumanye sister mu mbeera eno tulaba nti mwina abayizi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo aboogera ennimi ez'enjawulo abalina obulamu obw'enjawulo bayitamu ewaka eryo lyatagala kulinnya ku ttaka n'ebirala ebiringa ebyo. Bwe mutuuka wano oba abayizi babeera batuuse wano mukola muti okulaba nga buli muyizi abeera catered for okusinziira ku mbeera gy'abagiddemu. Nzo osanga oli nga gamba sinaaba amazzi gannyogoga oli nga ayagala amazzi gookya eriya atalira mu sowaani zino eza bulijjo mukikola mutya generally? Neyanza nnyo neyanzeego mutesitesi nga bw'oyogedde obulungi nti abaana betufuna bava awantu aw'enjawulo naye essomero yebeera institution nti omwana aba azze okuyiga. Kaakati abaana baffe bano bemulaba wano nti bajja n'obwongo nga buli open ewaka obulamu butambula nga bw'obulaba naye abangi tebabweyagaliramu obulamu bw'ekikomera naye kubanga yasanga yembeera gy'alina okutambuliramu eriko amateeka eriko kamera n'agamba kambikole ku lwa maama. Bwe batuuka wano tulina kye tutera kuyita peer influence bannanga b'emyaka gyange bakoze eki kati nti ekirungi bwe tujja mu community eno osangamu omwana akulidde mu kyalo osangamu alinnyo omuti ali obupeera obutono bw'alya ng'awaako n'oli abadde talya kati that peer influence eyambako omwana ono nti gwe tonamubuulira na kyakukola naye yapiikinze kufuba ku balala akyagamba wano temulina shawa agenda kulaba olali ne bucket agenda mu kinaira nga naye agoberera ng'amuyambako enkeera tagenda nakubuuza nti shawa gyeri kati bamanyi nti tuyiga naye bannaabwe babayambyeko okuyiga amangu nti gwe nga tonabonaabona nakunnyonnyola banne babeera bamutadde mu kintu. Kati olwo ofunayoko ku kadde abasomesa bano ne mwongera okutuula n'abalala bemukwataganya nabo ensonga ez'omulimu guno ne musobola okuba nga mukolera ddala ekyo ekisuuti nga mu bwetaavu bw'abaana bano kubanga ojja kusanga n'omusomesa eriyo naye ava mu kyalo ng'ebintu tabimanyi naye nga mutendeka ekimala. Kati ffe ng'essomero buli taamu tufunayo emisomo egyongera okugunjula omusomesa awamu n'omwana nga bwe nkugambye nabo bava awalala naye kati emisomo gino gijja nti omwana bw'anyiza mu kuba lwi tewali ngeri endala gye nsobola kubonerezamu omwana okusinziira ku grade gy'alimu ewaka nti ewaka omwana ajja kunyiza maama mugambe mpa essimu yange ngikugyeko mpa ipad yange omwana n'amanya nti maama akoze eki anyiige wano waliwo ebirala nti nsobola kuba mbadde ngenda bbawa swiiti z'okulya nengamba sijja kuwonyiziza nange nkubonereza naye nga sikoze ekisikubye kati tulinamu engeri endala gye tutendeka abasomesa nti waliyo alternative ways eziyambako abaana bano obutakyusa bulamu nnyo n'ewaka. Lino sige masomero gali ewaka gye twasomeramu ng'emiggo gye gikola wano tetukozesa migo naye waliwo engeri endala gy'oyambamu omwana okumulaga nti kyokoze si kirungi. Kati ate abamu bannaabwe ne babayamba okugamba nti kyokoze wano tekikkirizibwa kati gobeera tonagenda naye ng'omwana ate azze nakukwetondera nti sisita
nakoze bwenti but they told me it's not right nomuga kale si kirungi tokiddamu so kati tutambulirawo nti abaana abo sibasanze mu buzibu bwe batuuka wano mind zaabwe ziba open to learn kyoteekamu kyofuna nti ate munaye tubayambako ne bwadde waka adde waka ng'abadde tayala buliri abwara abadde tayoza suwaani azooza musani nagamba maybe abadde ayoza ebintu n'omugana nedde omwana twamuyigiriza nti vunaanyizibwa bwe bwemala okulya njoza ki suwaani ffe ng'essomero wano abaana gwaffe gwakubayigiriza tetubakolera nti n'engoye ajja kuzeeyoleza n'okugorora metro nayimirirawo namuga paasi bagikwata bati kubanga kyetutendeka nga bwe nkugambye Seeta products tetubalabira wano ku primary tumulaba nga afulumyemu ali bweru obulamu abusanze atya tetusaagunjula muntu ate n'afuluma ng'ensi talina nawakola ki bagitandikira embeera y'ekyejo still tuddawo ekyejo tetukirina ffe ngaffe nti abaana bwe bajja ku ssomero tulina kye tuyita eco treatment kati ogenda kuleeta kyejo ng'ate oli tebamusitudde ate goga nti musitule kati abaana bwe batuuka wano beerabira balaba bali ku stage yemu bali ku level yemu bwena musatudde fees kyekimu bwe kulya lumonde ffenna bwe kiba kyapati ffenna kati ogenda ga nti ate waffe tuli bagagga nze kya tebiriwo treatment y'abaana eri ku level yemu kati ekyejo tekisobola kujja babiddamu nga bazzeeyo ewaka kubanga wamanyi nti oli ajja kumuwa that platform naye wano ffenna tugenze kwebaka leero tugenze kwera ffenna tugenze kulongoosa ffenna tugenze kusiimuula ffenna kati omwana tewali wakikolera nti naye mumayindi bakibeerako nti ajja kugamba nti ku ssomero nabo bakimanyi nti bino tubikola ebimu n'amanya nti mbikomya waka ebimu n'amanya nti mbikolera ku taata tulala n'amanya nti mbikolera ku maama nti n'olumu ayinza kukola ensobe n'omugamba kwata essimu okubire taata naga tukubire maama nekikuwa endowooza nti waliwo gwawuliriramu okumenya amateeka n'ekyejo waliwo gwatawuliriramu so nabo bennyini babeera beetegefu okuyiga sisita mu ekyo tuyinza okuba ffe tutunuulira mwana naye newakulidde nayo nsonga nkulu eri abazadde ye nga tayagala mukonera ku mwana abazadde bayo nabo mutuula nabo ebiseera ebimu ne mubanyonnyola ennono y'essomero nti omwana bw'anaamukubira okumuloopera mujja kuba nga lisi mwina defense bwe tuwa ekifo tukuwerako amateeka g'essomero n'ogasoma bulungi n'ogasayininga kati bw'oba osayininze kitegeeza essomero libeera ne security nti bye wakkiriza obitegedde kati bw'ojja omuntu akukootingira nti disciplinary committee ekkiriza okubonereza omwana alina obulukusa olw'ewa choice nti abaana bano boolaba wano oyinza namuyita n'omugamba tukolere kinagambye byokukubira maama omunkube n'omuga tetukuba park and go home nagamba siraga wakati ate agenda kunzita kati kitegeeza nti omwana ne bw'aba akoze omusango tica n'amukuba mu disciplinary committee tasaana kyogera nti bamukubye ategedde nti kyekimugwanye abaana bano ekibaleetera okwogera bati nti olumu babeera ne perception nti abantu abamu bameidi tebabalinako buyinza so tamulabamu nga value kubanga ewaka lwaki gyali naye maama oba taata alaba abakozi abaliwo abatwala nga kasasiro omwana we ye muntu kati bw'ajja wano ffe tumulaga nti ffena wano tufaanagana twenkana naye ewaka taata avuma mukozi ng'omwana awulira n'avuma sikali ng'omwana akola ki kati omwana n'alowooza nti abalala bonna they don't matter okujjako taata nani ne maama so kati abazadde baffe tugezaako ate abaana olumu bwe tulaba empisa kisusse tutera kuyita omuzadde tetutuula naye kubanga nga bwe tubeera n'abaana waliwo bye tuzuula togamba kino neetaaga kusomesa muzadde si mwana so n'oyita omuzadde ne mutula ku tebo nomuga kino ne kino embeera eri etya tukole tutya kati ate munaye bakyagala kubanga abazadde baffe abangi tebalina budde butuula waka obubeera n'abaana bw'omuyambako okuzuula omwana we kimusanyusa kyebatayagala ate kwe kujja ng'obureminga nogamba obuvunaanyizibwa bukulemye kino amuga nti omwana yavumye omusomesa naye twategedde nti ewaka ne bameedi ayinza kuba bavuma tulaba ekitegeeza waliwo possibility y'omuzadde okujja n'ayogera amazima naga nti omwana wange akyusa ajja n'okukuba n'asaba kukuba kubonereza ng'abalala bayige ng'ategedde kubanga tewali muzadde yenna asobola okusanyuka ng'alaba nti omwana we taata measuring up ne standard za public okuswala okwo tekusoboka so buli muntu yena bw'ategeka nti omwana yakoze ensobe eyinza omuswaza agezako okulaba nti naye alwana obuvunaanyizibwa bwe n'abutuusa sabazadde baffe abangi nti tebamanyi baana omwana yaloopa maid takkirizibwa kwogera ku ki ku mwana naye wano ffe tulina obuyinza obubuulira omuzadde ku mwana we
katukozeeyo chance okusomesa abazadde okumanya nti omwana wo olowooza mulungi nno naye waliyo kano waliyo ne kano kati nabo ne bayiga abaana baabwe so kituyambyeko nti n'abazadde bayize bingi bye bayize ne covid yabayambako ate nnyo okumanya nti abaana be bayina baali tebabamanyi. I don't know, abamu mu masomero gye twasomera ebiseera byaffe ebyeddembe twabimalanga mu ngeri za njawulo. Ogenze ku mupeera gw'omuntu, ogenze ku mufene gw'omuntu. Wano abaana ebiseera byabwe eby'eddembe babimala batya? Mwinawo engeri y'okutegeka obubaga tugeze nti mazaalibwa ngaago n'ebirala ebiringa ebyo ng'oggyeko ffe abaasomera eri egindi. Ffe ng'essomero abaana tubateerako engeri y'okumalirako ebintu. Fayini ng'essomero tukkiriza okujaguliza amazaalibwa g'abaana ku ssomero ng'omuzadde asobodde. Naye ate n'ebyemizannyo bingi. Nti wali abagenda mupiira, wali aba swimming, wali aba basketball, wali abalina chess, wali aba badminton, wali omulala ajja kunyumya story, wali aba art. So buli muntu omuwa kyasobola nti abaana abamu ayinza butasobola kusamba mupiira kubanga wakulidde kikomera kalina tekuli compound. So tosobola kusuubira omwana oyo kugenda wali adduke mu kisaawa kyetooloole. Naye nga ate asobola okutulaza nye chess kubanga environment eri waka emusobozesa okukozesa ka sitting room kuzanya omuzannyo ogwo. So tugeza kukola nti buli mwana aleketa difo naye ebingi tetubanenya nti bwe bakulidde wabaleetedde okufuuka kye bali ate olumu kye batayagala. Naye ate n'essomero tugeza kukola nti tuleeta ne bakooki. Omwana abadde akoye class teacher mu kirasi ate tosobola musanga mu football. Bw'alaba kooki omupya ate agendayo kubanga ffe ng'abaana abato twagala nnyo akapya. Kapya ke kaliwa bw'alaba kooki omupya ng'eyagenda. Bw'alaba music wataddeko ekidongo takiraba bulijjo yabeerayo. So tutera nnyo okukola nti buli kadde waliwo akapya ku ssomero. Akapya. Yeah, because activities ezo ndaba mpitirivu. Kati waliwo tugeze nga nze ndeesa omwana wange tuvudde waffe yiri Nakasongola tetumanyi kuwuga. Mukadde ako ng'omwana tannaba kubanga atendekebwa. Mukikola mutya kubanga ate nakyo kiyinza okubeera ekyobulabe. Kati ng'okuswiminga buli muzannyo gwonna gwa bulabe nga togutendekeddwa. Naye tulina bakoki nga bwe nkugambye nti abaana tumanyi nti wano mu mazzi bw'asookera wano tegamuleetera buzibu naye koki waali okumutunuulira nti kati ffe tumanyi abaana abasobola okuzannya mangu, tumanyi awuga amangu, tumanyi agenda mu deep end, naye tumanyi n'oyo gw'olina okubeerako ng'otunuulira. Tebayinza kubebbako. Kizibu kubanga security omulimu gwa musomesa kubeera omwana waali. So bwe kuba swimming teacher bonna babeera bateekwa kuba ku swimming pool ne ba swimming coach baabwe. Tetutera kubeera nga tetulina baana baffe. Ketweyanziza nnyo tweyanzige webale nnyo okubanga awo kyatulaba ku Kyagwe TV tukweyanziza kyokola kya nsusso era kye kisingayo obulungi. Katono nnyo sister gwe naawe ng'omuntu obulamu bwo biseera by'eby'eddembe obimala otya kubanga tokola kye tulowooza nti kuva ku Monday paka ku Saturday obaako n'obulamu bwo obw'eddembe okikola otya gwenga gwe? Nze gola ndi mukazi wa bya mizannyo muzannyo wa football wa volleyball mainly ne football nali njizannya naye kati sisobola kubanga abakyala abazannya sibe baliwo ne football ne volleyball and netball mbizannya nnyo awamu ne chess. Chess njagala nnyo math so binyumira ebyo bibeerako n'abaana naye nga bw'ogamba nti omunaddiini obeerako n'obuvunaanyizibwa obulala wano babeera abantu batumanyiko okuwuliriza. Abaana beenina wano abangi tebafunye chance ebeerako n'abazadde bwabwe babiri kuwulira eyo laavu y'omuzadde. So beetaaga nnyo okuwulirizibwa n'okwagalibwa. So obudde obungi mbumala nga mpuliriza abaana. Bw'oba onkyalidde wano ojja kusanga nti obudde obusingayo mbeera n'abaana kumpimpi. Ebitabasanyudde ku ssomero nabyo babikubuulira n'omanya nti ono omwana yeetaaga kino okutuuka wayina otuuka. Naganagamba sister mbadde nsubira tunaalya chapati sizirabye n'omanya nti alidde naye talidde nga muki nsanyufu. So ntera nnyo okuwuliriza abaana n'abantu bembeera nabo kuba kye bansubiramu nti nsobola obbawuliriza without bias. Kati mu mbeera eno ey'okubaako buli omu engeri gya spending leisure time ye waliwo omuze ogutambula mu ggwanga ensangi zino mukoze mutya being that nti ennamba gye mulina ey'abaana mpitirivu ekyokubiri nti mutambulira ku musingi ogw'eddiini mwe mulooza mukoze mutya okubanga temunnagufunako omuze guno? Kati ensi etabuse
enseta buse naye kye neebazaako omukama tife ng'essomero ekisingayo omuntu yenna okumalako omuze omala kutegeera kati abaana bano balina chance zifuna gadgets ne bafuna information ffe bwe tukomawo wano ku ssomero buli lwakutaano kuva ku ssaawa 6 paka 7 buli diini erina chaplain ali wano najja nayigiriza abaana ebitakkirizibwa kakati ne tumala ne tugamba ku lwokutaano kuva ku ssaawa 8 paka 9 mu class teacher alina okutuuza meeting abaana beeyogereko ani akaze akola batekajja ne still ffe mu ssomero wona wali kamera n'ebinaabiro by'abaana biriko kamera kuba tewali privacy gyogamba nti ono omwana saakuwakinga so we have a camera edda twabeerangako ne kateni nga zibikka ku binaabiro by'abaana abakulu naye kati twazijjako wali open so kiba kyangu kugoberera nti ne mu kisulo space ezirimu neneko ngazi osobola kuyimirira to the end of the dome n'otunuulira abaana bonna so and metron asula munda mu doomu ekigenda mu maaso ekitegeeza muba mukirondoola kati ye metron asula mu baana nti ne bwe bukyamanya abaana basuze batya n'ekira asobola okuzukka n'ayitamu so buli kintu tukigoberera so tewali mwana wasobola okwegoma ebintu bya openness tetulina kintu kiri awo kyekusifu tojja kizuula tetulina bizimbe amadirisa ga birawuli nti oba kiti tojja kumulaba birawuli biri open so tetulina kateni mu madirisa ga doomu so buli kintu osobola kulabirako every corner n'omanya ekigenda mu maaso kale katuddeyo katono nnyo emabega kati oli mukulembeze tukitwala nti ewaka gyosibuka bakulabirako seera ebisinga omuntu bw'obaako eddala lyotuuseeko wabeerawo embeera ey'okwagala oba oli awo okwateko ku bantu abasigaddeyo ne background gy'otuwadde ya famire moova abantu bano olina engeri gy'obakwatirako kulabanga oba oli awo ne banna abasigadde batambula okuva ku ddala erimu okudda ku ddala eddala kyamazima ddala nti buli bw'ova ku ddala n'odda ku liddako toyagaliza abantu beebwamu okusigala nga bwe babadde naye ekyasooka okwogerwa nja kwogera nti nva mu famire enjavu naye bw'odda mu western part balina amataka balina ebisolo balina ensuku balina ennimiro naye tebakimanyi nti kyabugagga kuba si be bantu abatunda nti ojja kusanga muzeeyi alina ente 10 naye ayinza kugamba saana kuweza nusu 10 mu nsawo yange ng'agamba ndi mwavu nnyo naye ng'alina ente 10 asaa tunda miliyoni 2 birazo miliyoni 2 kati ekituyambyeko nti kati gwoba osomyeko ogezaako okulaga abantu bali nti olina ssente nze kyamazima ddala nti ngezaako okuyamba basisita bange naye ssente tezisoboka bwembeera tuli baana 12 abaana 8 bakyaliyo university secondary senior 5 bangi oze tujjukizemu wagambye oli wakumeka wakusatu ku baana 12 kati ababiri bafumbo n'omuwala omu abaana 8 beetaaga support nti muzeeyi yeetaaga miliyoni ezisuka mu 17 naye nga talina mulimu teyasoma nnyo ne mukadi teyasoma nnyo naye kubanga balina ebintu nti ajja kutunda mu majaani atunde ku mwanya atundeyo ente emu asasule fees abalala ogezaako nti kati wali institution zetusobola otuukirira oli head teacher n'osabayo basary ne bakuwaayo nga musasulayo ntonotono so ngezaako okulaba nti bayambibwa bayambibwa si bawaka bokka n'ab'okukyalo bensobola okumanya nti mbakwatizeeko bwe mba nfunye obuyambi situnuulira famire yange yokka ntunuulira kyalo kubanga famire yange bweneeba obulungi ng'ekyalo tekiteredde still kuba tolina kinene kyokoze so kati nze ntunuulira kyalo nti bwe mba nsanze basale nga yawa nasale wakati tukyalinayo nasale nga nfuna owa neighbor nga muleeta nga ngamusasula ebyetaago kofunyeyo nga naawe okabawa emirimu gino ebiseera ebisinga gitera nnyo okutubuza ku b'eŋŋanda zaffe famire yo oyireetinga nayo otya ogifisizaako ku kadde n'ogendayooko oba ekirungi ky'amasomero ntutebeera ne holiday oli wadde mbekosa holiday nga bw'oyagala naye nze ng'omuntu ekintu kyensobola kuba famire yange nga bakyaliwo kwe kubawa obudde buli holiday nfusa yakadde nengera nempuliriza ku muzeeyi ne ku mukadde ne tutuula ne tunyumya omwana yenna bw'afuuka omunaddiini ewaka obeera ofuuse omu ku bakulu b'ekika indirectly nti kati bw'otabawuliriza bye batagamba bali ate gwe bakola ki babikugamba so ngezaako okulaba nti banfiiringa nga bakyali balamu nange mbanyumirwa nga bakyali balamu esagala ate kwejjusa nti saabawa budde
so holidays zange zonna nsparinga yakadde nentuukako ewaka naku 2-3 netunyumyamu nenkomawo. Mama ne taata kati olowooza bali myaka ng'emeka egy'obukulu? Taata alina emyaka 64, maama alina 61. Sister, mu mbeera eno twagala twongera okutunuulira ensonga nga bwe zitambula ku ssomero lino. Mpozi omulabyo omulungi okwongera okujjukizaamu tuli ku ssomero erikyasinze okuba nga likola bulungi nnyo mu ggwanga lyattu lino Uganda, naye waliwo bye twetaaga okumanya kubanga oba oliawo bingi ebijja bitambulirawo. Sister ono kayongera okuba nga oba oliawo ayongera otukakasa bye twogera bino tetubanga bye twogera bya nsimattu. Sister, kituufu essomero lyerimu ku gakyasinze oba lyeri kyasinze? Neyanza nnyo omutesitesi. Ekituufu kiri nti ly'essomero erikyasinze kuba n'omwaka ogwaggwa twatuuza abaana 57 bonna ne bayitira mu ddaala erisooka nga tufunyemu abaana 18 nga bakoze obubonero buna. So tukyasinze ne bwe baali bataalinga nti yefe mu masomero agamu agasingayo okuwanguza abaana abangi mu ddaala erisooka nga tewali mwana gwe tusudde. Ebiseera ebisinga bwabeerawo okukola obulungi wabeerawo embeera abantu mu batunuulira ekintu kino nga bagamba nti oba oliawo bayinza okuba nga batwala bagezi bokka. Tuwulira mbu mu masomero agamu oluusi wabeerawo embeera ey'okukyusa abayizi wekituuka ku bigezi ebyakamalirizo ne bajjamu awo balowooza nti tebajja kubafunisa first grade oba grades ennungi ne basigazaamu abo. Keesi bw'eri ne wano oba? Ffe nga Seeta Junior nga bwe nakugambye kuva mu masooka, ekigendererwa kyaffe kwe kuzimba omwana kyali. Sisobola kukkiriza omuzadde asasule fees ezo zonna nga bwe ziri ate atuuka omuganda nti noonya wootuuliza ki omwana. Ffe ng'essomero obuvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti omwana ayita. Kyetugezaako okukozesa nti edda nange nabeerangayo ne ngamba ne bangamba bonna bayise first grade ne ngamba bo bakopye nga sinatusobola kufuna chance ebeera mu ssomero nga lino nga bwe byogerwa. Nga bwe byogerwa nga bwe bakyogera naaliya yayisiza nga ngamba abo leero omuzidale niyayise nga ngamba leero abo okutuusa bwe nafuna chance ejja mu ssomero nga lino n'olaba enkola y'ebintu nga njawufu. Singa neesobola buli musomesa yandifunye chance ejja n'afunako mentorship mu masomero nga gano. Kiki ekyenkiza ekyo? Nakunnyonnyoddeko edda ne nkugamba nti engeri gye tusomesaamu si yakukulaminga, si ya butategeera. Wano omusomesa omukomyawo omwezi mulamba ng'ategeka byagenda okuwa omwana. Leero tugenda kuwummula naye abasomesa bawummula ennaku nnya bakomewo batandike kutegeka bye bagenda osomesa ki abaana. Kati eri mu kyalo tikyajja kujjanga n'omwenge yanyweddeko akutte ekitabo atandike kusomesa ne byasomesa takola ki tabitegeera. Wano otegeka by'olina okusomesa ne tufunako course kati ffe nga UNEB bwe yafuluma ne tuyita abantu abaali bakozeeko mu kumaakinga UNEB ne tubabuuza bwe mwamaakinga biki bye mwamaakinga biki bye mwasaza biki bye tuyinza okuba tusomesa nga tebikyakkirizibwa kuki ku UNEB. So tubeera buli kadde twezza bujja nti ne tugenda ku NCDC ne tugamba mwakyusiza curriculum mwagala tusomese tutya ne tufunayo abantu ne bajja wano kusomero ne basizaamu abasomesa curriculum ene yaze empya tugikola tuti tetulinda government etukolere ki buli kintu. Kati ensomesa y'abaana baffe yereetera buli mwana okutegeera nti max 7 ezeetaagisa buli mwana asobola okuzikola as long as ategeera nti ekibuuzo nkitegedde nsobola okukitafuta nenkitegeera si kukulaminga nti omwana wano gwe tutuuka mu third term buli wiiki akola sets 2 z'ebibuuzo. Ojja kumala term ng'omusoma omwana akoze ebibuuzo 1,000 naye tugenda kujja mu ebibuuzo 5 mu 5 agenda kubisanga kubanga tuba tetubuuza ebiva bunaayira tubuuza bya wano. Kati ensomesa n'enkola y'ebintu naddala wano ku Seeta Junior omwana aba akoze ebintu bye nti ne bwe badda mu secondary obagoberera nga bakyali ku musitaali balungi. Ebirowoozo bino ani abibawa tasobola kubiwa bantu balala ate nga mu matendekero oluusi mubeerayo mwenna? Kati mu matendekero tuvaayo naye nze nyongera kukkatiriza nti wano essomero ng'essomero workshops zemuteeka mu basomesa zisingayo okuyamba abasomesa okwekulaakulanya. Nze yava mu college Ibanda 27 abaana be nayina Ibanda baasigala mu kyalo ne bw'otusanga ku street olaba nga twawuka.
kubanga nze bwe mba nfunye chance nensanga omuntu asettinga UNEB nangamba item tugisettinga tuti oteekamu ebibuuzo biti bya knowledge bino bya comprehension pepa setting eriyo naye omusomesa ajja kubeera era ewaffe kyanamukaaka ng'asomesa n'ebibuuzo bye babuuza babigula ku street kati omuzadde omusomesa tategese mwana naye wano nkimanyi nti ebibuuzo nja kubyesettingira bampitira owa UNEB asettinga UNEB nagamba bwe tuba tusettinga UNEB tuteekamu ebibuuzo bya knowledge 5 comprehension 5 bino 5 bwe mba settinga homework omwana ngenda mu traininga mu concepts ez'essatu kati bwatuukira ku UNEB bya bulijjo naye kati olwo omukyalo tafunangako experience y'ebibuuzo ebyo abisanga gusooka n'ebimukuba nga tasobola naye wano ono abiyiseemu tica byamuyisizaamu kati ezo refresher courses zikola nnyo nti wano tuzikozesa nnyo okulaba nti omusomesa tagwa bw'odda mu luzungu ojja kusanga nti waliyo ebintu bye twali tusomye wano tebikyakkirizibwa mu luzungu ne bw'okiteekako naye bw'enzirayo eri nga olumu tutambulako mu kyalo olumu n'ofunayo kaseti k'ebibuuzo n'okatwalira essomero gye wasomera n'obawa bakole ne bakuwandikira ansa n'osanga nga tica yamakinze ansa ng'ofa bufi n'ogamba katono singa ebadde UNEB nti omuntu ne bw'omutwalira seti yo n'omukkiriza ku benchmarking ayagala omuwa ebibuuzo omukolere ne guide kati ate tikyaliyo aba akola ki kitegeeza nti ekigenda mu maaso kibi yes kale amagezi gakuweebwa munno ebiseera ebisinga mufunako okuwano ku bantu abajja okubeebuuza kukuba muzze mukola bulungi aba benchmarking mwattu bajja buli ajja tumuwa audience temwina mu mbeera ya bujja nedda mune tutera kufuna abasomesa wano Kasenge na Kapinyi na Magunga ne tugamba mujje tukolere wamu tusetinga tuti tuskiminga tuti ne mufunayo abavudde Sembabule abavudde Mbalala waliyo seminary ezitera okujja ne tubawa obudde ne tubannyonnyola buvunaanyizibwa bwaffe kubanga abaana betugunjula baggwanga tetusagamba nti tuwulire bubi kuba omwana ne bwana abeera Masaka nakola first grade tenkosa nganze tenkosa kati kiba kimposanyo nti ate waliwo n'omuntu gwe nayambye okutuuka kyalina okutuukako community ebaliraanye ebiseera ebisinga tulowooza nti bizinesi weba etandikiddwa ewantu abagiriraanye babeera balina engeri gye bagiganyulwamu ng'ogyeko okugamba nti bagiganyulwamu mu mbeera ebyenjigiriza waliwo engeri endala gye mukwatirako ekitundu ekibaliraanye ekitundu ekituliraanye ekyo kitufunamu nnyo naffe tubafunamu nnyo ekisooka tulina ebisaawe nti abaagala okusamba omupiira ekisaawe kyaffe batera kikozesa nnyo then mu budde obumu n'obumu bwe tukuŋŋaanya ebyokugaba tutambula ne tugabira abakadde betumanyi abaana baffe olumu bamanyi kuŋŋaanya ebitabo ebisigalidde ebyesabbuuni ne tutwalira ku masomero agatuliraanye agateesobola ne tubawa tugezaako kola nti bayiga ate nabo tubatwala balabe ku baana ab'embeera endala nti nabo bandiyagadde ate okufaanana we bali kubanga abaana baffe twagenda osula nti tebalina mutima gusiima oba gwebaza balowooza nti kiteekwa tulina okuba tuli bagagga naye tamanyi nti wali abaavu abatakisiima so bw'abalabako katonagamba Katonda weebale nti naffe tuli bwe tuti nga ggwe omukulembeze w'essomero we tutuukidde olunaku olwaleero biki by'olowooza ebikyasomooza ebyenjigiriza ekitera nnyo okusomooza ebyenjigiriza nti esente eziri mu byenjigiriza tezimala kyovala nti ne bwawazze akantu akapewo bakalikyulamu bagikyusiza abagiganyulwamu okusomesebwa batono kubanga esente tezisobola kutwala ku muntu w'ekyalo workshop babiisa wano waggulu wansi kugulawo tebituuka lwa sente naye ate n'ekisingirayo ddala ndowooza okukosa nti ebintu ebize mu byenjigiriza bigenda bikyusibwa kati ate bwe bikyusibwa abantu b'ewansi bo tebafuna chance emanya nti byakoze eki byakyusiddwa communication eri broken nti materials wano waggulu batugambye gye ziri otuuka ku ground nga tezikoze eki teziriyo so communication gap eyo ebyogeddwa si bye bikolebwa tera nnyo okusomooza ebyenjigiriza kale ndowooza nga tuteekateeka okuwumbawumba ng'oggyeko obulamu buno obw'omulimu ng'omuntu oteeka okuba n'obulamu bw'otambuliramu ogenda kutubuulirako ku bintu ebikusanyusa byakulya byakunywa ngeri gy'otwayirizaamu obudde bwo oba oli awo n'ebyo ebikunyiiza nze ng'omuntu nayogedde edda njagala nnyo okulya akalo n'ebyennyanja oba enkoko kuba akalo is my staple food being Munyankole njagala nnyo emizannyo
volleyball, netball, mizanyo gyange. So bwe nsanga abazannya ne kati nzannya. Byagala nnyo. Ekitera nnyo kunyiiza kumpaayiriza. Tewakikoze? Ekintu saakikoze omuntu n'awaayiriza sikyagalira ddala. Ekyo kinyiriza ddala. Ekyokubiri ekitera nnyo okunyiiza ye muntu obutakubuulira ekintu ekikwata ku ggwe n'akibuulira abalala. Kye tuyita okugeya kale kiyita olugambo byonna awo bitwalira awo. Sisita yakoze ensobi n'agenda n'abaako ate gwakigamba kifo ky'okujja n'agamba gwe. Ekyo kyekinyiiza. Wasooka okugamba n'akyongerayo kikusanyusa? Awo sirina buzibu mba nkitegedde. Kuba kati ekizintu bw'okitwala ewalala ate kigenda kuddewo nga kiri mu versions njawufu z'otatisobola otegeera. Yes. Kale ndowooza nga tuteekateeka okumaliriza olinayo obubaka obutalekeka bwonna eri ab'eŋŋanda zo, emikwano gyo, bantu bano bwe muli mu mulimo gwe gumu, amagezi gonna oba olya. Ndowooza sooka otubuulire ku muntu oba olyawo gw'oyinza ogamba nti ono mulabirako mu bulamu. Mu bulamu buno obeerako n'abantu be weegomba. Wabeerangako omukyalo omu gwe neegombanga ennyo, Mukama muwuzi mirembe, Sister Dushime Crispin. Yandeera n'okwagala obusomesa. Yali musisita naye n'okwagala obusomesa yeye. Nenziramu okwagala nnyo Mukama waffe Honorable Dr. Jesse Muyingo nti musajja wa bitiibwa naye ayina engeri jakka ku ground n'abeera munnaffe kati wano tutera muyita koligi. Ye bwajja ng'agaba munnaye koligi tica yali wano. So obwetwaza obwo mbwagala nti akka n'amanya ekigenda mu maaso tajjanga mukama wo ajjanga munno okuyambako okulaba nti omulimu gukola ki gutambula. Mwagala nnyo ate mwebaza nnyo. Katono nnyo sisita gaziyamukaawo ekyo kirina engeri gye kyongeramu bizinensi amaanyi. Ekintu ekyo kyongeramu kubanga sifa abakyusa ebingi naye omuntu mukama wo bw'aba alina engeri gy'omuwa feedback n'agyagala ng'omuntu gw'okola naye nti oli mukozi we naye ate bwe muba mwogera mulinga abali ku bizinesi wamu. Kyanguwa nnyo okulaba nti mukulaakulanya ebiri ku ssomero ate n'okulaba nti obulamu bwanguwa mu bukulembeze bwe ng'omuntu kuba kati ye tatera kubaawo naye bw'aba azze ate munnaye akuyambako essomero ne mulitambuza babiri nti amanye ekigenda mu maaso naawe omanye. Nga bwe tuli mu politics kye tukola wano ku ssomero yinza kisanga mu prior parliament kati ate bw'aba takitegeddeko kimukosa nga politician yenna aliko. So tutambulira wamu. Yes. Obubaka bwo obusembayo eri omulabi owa Kyagwe TV tulabe. Eri abalabi n'abantu bonna obubaka bwange buba bwakwebaza. Nze mu bulamu nayiga okwebaza. Buli alina kyankoledde mwebaza. Kuva ku Katonda kuva ku bazadde. Ekyokubiri mmatira n'ekyo ekiriwo. Sitera nnyo kwegomba ebinene nnyo. Ngendera ku pesi yange nti nasoma certificate, nsoma diploma, nja kusoma masters, nja kusoma ne PhD. One at a time. Siruubirira kufuna binene mulundi gumu. Nene ekisemberayo ddala ffe twajja kuweereza. Bw'oba ofunye ekintu kyonna weereza. Uli muweereza oba olina ekitiibwa tekikola kuweereza. You are the head teacher weereza. Oli musisita weereza totuuka ate n'ogulumira. Nze njagala kusigala ndi simple ndi muntu wa wansi. Kubanga gyenva siri ndi wa wansi. So saga atuuka ate eno nti kubanga ndi head teacher neerabire nti era ewaka ndi muntu waki wa wansi. Nti n'oba olimu ojja kutuuka ogende n'omusomesa agambe badde sisuubira nti mba sisita wafaanana wati lwaki kubanga eno kye wabalaga. Weerabira gy'okola ki gy'ova. Seerabirangako gyenva nsigala ndi muntu wa wansi. Ekyo nno ndowooza kikulu ndowooza omulabi musiibule. Abalabi baffe mwenna nsaba kubeebaza obudde bwe mutuwadde okutuwuliriza n'okutulaba okutulayikinga n'okuwuliriza Kyaggwe. Temugwamu maanyi. Ffe n'olugendo twalutandika nga si lwangu ne we tuli si wangu naye twongera okwesiga Omukama nti gye tulaga yatusobozesa okutuukayo. Babuulire ku linnya obuvunaanyizibwa. Nsigadde nze Sister Crispin Namara, head teacher wa Seeta Junior School Mbalala ng'ate nva mu kibiina ky'abasisita b'omusamaliya omulungi abanalukolongo. Kale ye Sister
Crispina Namara head teacher owa Seeta Junior School Mbalala Mukono. Bwe tutyo nno bwe tutambudde mu nteekateeka yaffe eya Okikola Otya olunaku olwaleero. Nze Richard Ssentaayi muzzukulu w'Eryasafu nsibuka Nakasongola. Mwebale nnyo okubanga mutulaba, nyongera okukujjukiza okubanga ogenda maaso n'oku likinga, subscribinga, sharinga ebintu ebyenjawulo tubiteekayo mu program Okikola Otya ku Kyagwe TV. Tuli ku YouTube, tunoonyeeko ojja kubanga otufuna bulungi nnyo. Tusisinkane olundi n'ebyokya ebirala, weebale kutulaba.